Ate mwatu Obunkenke bwandye yongera mu ggwanga erya Uganda n'agajiriranye kyaddaaki ripooti ey'ekikessi egudde ku mmeeza ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni ne mutabani we Muhoozi birimu olukwe lw'Abazungu okutandika mwatu okulumba eggwanga erya Uganda. Tibwabura bamukoye ku PROJOURN media ate mwatu nagamba video soka nga n'ogilikinga ate mwatu nobanga ate ojiwulira mpaka lwegwako olwo n'okomentinga endowooza yo. Essaawa zino tuba tuyingiddewo okubanga tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Nagamba likinga ate mwatu gwe omupya subscribinga nga bulijjo Jordan Carter Dubai kyemwatukoze twakirabye naye nga Jordan Carter Saudi Arabia Bahrain yonna gye musinziira tubagamba muli big nnyo mwe bali kubanga ate kumukutu kwemuli. Ensonga mantuse neza mawulire mawulire atenga yakoze eno story balimo mawulire agamanyiddwa nga ono bwino kyaddaaki embeera yeyongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olwa lipoota eyakoleddwa bambega abakugu okuva mu ggwanga erya Uganda kwotadde n'eggwanga erya Rwanda ate n'eggwanga erya Congo kigambibwa okuba nti ate era kyakakasiddwa nga bwe waliwo olukwe olulikiddwa okukozesa Kenya okubanga ate wabaawo okuwamba ba presidenti omuli Tibuhabura omuli Kagame n'omuli omukulu amanyiddwa nga Shekedi ow'eggwanga erya Congo nga byonna bipangiddwa bazungu abakoye enfuga ya jeno Yoweri Tibuhabura Museveni era nga n'ebyokulwanyisa byatuuka dda mu ggwanga erya Kenya era nga kigambibwa okuba nti omukulu Muhoozi okuvaayo okubaka obubaka bwe yateeka ku mukutu gwe ogwa Twitter kyandibanga ate yayina signo zagezaako okukola ku yayina communication gyagezaako okuyisaawo yadde abantu bakitwala ng'ekyokusaaga naye ng'ate kigambibwa okuba nti omukulu ono ayina bye yali ayisaawo yali ayina baayagala bategeere obubaka bwayisaawo oluvannyuma lwa lipoota eno ey'abakessi bali abakugu abagigwamu nga bakizudde nti Abazungu batusadda ebyokulwanyisa ebyomutawana omwerere wali saidi ze Kenya okubanga ate bagezaako okusigukula jeno Yoweri Tibuhabura Museveni. Tujja kuba tu following a story no tukuwe updates ezinaba zivudde saidi eyo ku mukutu oliko PROJOURN media likinga commentinga era mwatu o subscribinga.